Twava yeena yandiramu zeena namwiramu okundeta omunye kulaba olwaki endi kwenda kulaba era lwakuba lwabayidde hmm, nekyo lwakuba lekisogowaza ino ng'ekiri mu kooti kulaba andaga omunye bwenfaanana andaga obulogo nze naloga ebyana ebyange bino byali kuwantana mukayi bulogo bwana ye batunda ettaka zena natunda tutyo bwe twabanga mukulumuka mukola ki twalingalala neriyo erindi okalisingula kale banange nze nebigambo wenaawo mwamusawo si yangema musaada munange yandivumya ebintu nga nze ekyo bwe namwiramu nti okola againi ekyo namwiramu olwakire mwamusawo si yangema yandeeta ekigambo kyanyuma nnyo naaba ng'otindirayo yagema benki aginkube n'ebigambo byeyayiramu ebingi banange tibababanga nga kulaba bwoli kunkono biki biki aye ekigambo kulaba omusaadha omukulu oyo mukoirime nolebalesoni ali awo biki biki ekyanvumya omunye wano oba okutaawo oba tweyambula tweyambula nze niiwe naye banange ebyaliwo n'obulogo oba ninze nenda ebyana ebyange bibe bityo abyewakoba ebya enani ebyo okufukamira ngaonkobye ndi mulogo mu byana kati ebyo bibyo aye ebyange ebyana ninabyo yabo batuukiriire ate ebyo bazatabu aye nenda byanani ndaga omunye n'obulogo kasita nondaga ebigambo ebyo abataka banange ebyansi aye nga bino ebyo tubikwekayo ebintu byetukweka mu mpale bino mwami we.